z'amagezi abasajja namukubye kye bayita mental art kubanga fetu detectinga nga faba niganga wali kati ambu kino maya kali tubavuddemu batya omuniga ne wabakali atya tosula kuba muntu atakudiza boy no sigango omukuba nawe negwe bala muntu bali wadi babazenti no ali ni wachibuli tugenda kufunya kubeya kangumi bagamenti no yatulumbye ebaseta apo nga bagwe gemu kye kisoka kya byonna oshegera ne kati choino okumanya nti no muntu omulaba ngango owozu yanga nti omuntu dawa gwe gwa kuba ategwo kaba zilaba gamba bino kati mbigamba ba mafi yo baba baba niga gwayo ko kubye ko mtu aguka abagwalia ni ne gamba abi wedete owangu de sibya kuangula si gamba ya garachi ja respect konzi kale respect it is respect kati ya garachi nkugulile baby show nkusibe pampa respect nje kuenta niga sebo gwe chono kumanya akairo jobo bakalaba.